Okay, oluvanyuma lw'ennaku ennyingi obutakkaanya nga we buli wakati wa blogger beggars aba NRM. Ba blogger beggars be NRM okuli Jennifer Fulfiger oyo ng'akola nga presidential advisor ku nsonga ezo z'akolako n'okumobilizing n'okunoonyeza President Reven akalulu ne blogger beggar owa still Isma Olaxes ng'ono omulimu gwe kukubira President Reven jejerebu ne mudomo. Bano obutakkaanya obadde wakati wa Fulfiger nga beerangira naye nga bonna bonoonyereza ensonga ezibatawanya ziba nsimbi ebivumo bevumagana bingi nnyo Isima natuka n'okulangira Fulfiger ensonga z'olubuto yamwogera ebigambo byali bikyafu nnyo ebitali birungi nga bw'okiwulira ne munnange nga bamanyi nti ssente eno erina amaanyi ate abagagga bano engeri gye balina omugagga abagagga babafandinga omugagga oyo ha mukigundu yagenze n'abakyazaako olunaku lw'eggulo ekifo kino kyabaddemu kaye ku ofiisi ya Ham mwemalabeko babiri naye kaye yabaddeyo wabaddeyo washibaga kato wabaddeyo Isma Olaxes wabaddeyo ne Fulfiger era nga mu meeting eno gye babaddemu Isma Olaxes ne Fulfiger Isma yasobodde okuba nga yeetondera Fulfiger era bw'atyo ne basonyiwagana mu mirembe ne basalawo bakolere gavumenti yaabwe oba ekibiina kyabwe emirimu okusinza ku Isma Olaxes yagambye nti munnange bino ebyokusowagana bibeerawo n'atuwa ekyokulabirako n'agamba nti omwana bafuna olubuto ku luggya jjajja wanyiiga nnyo naye ate jjajja omwana wamala okuzaala jjajja yasinga okusanyukira bebi abazaaliddwa n'atuwa ekyokulabirako n'atugamba nti enkolagana n'obutakkaanya obaddewo wakati we ne Fulfiger butwale nga bw'onoogamba nti big boy aya akyankalanyemu ne younger sister naye okusinziira ku Isma Olaxes yagambye munnange asaba Fulfiger kusonyiwa ebyaliwo bonna baddukanye ekintu kubanga baana banda eya nakalama naye mu bikole nga mumanyi nti 2021 ng'ennaku z'omwezi 14 tujja kuba tumaze okutegeera buli omu waagwa nze wa Emmanuel mubalenyo kwanga mutugoberera.